Yes, for additive you jimbani tisaka de kanamwa sibi mutia mali mutia. Nenda kusabu subscribing at on yigene kade. Nenda kusabu ka video kano kampele ka like. A comment section we ya wapaka wanti na comment section. Ha to skalenga hoji ya kubide ko budget for additive you jimbani. Saudi na mwaba sinza mguwangi ya Amerika. Mba tumide ko ni bagamanti. Muliba amanyo nyo. Bruno ke, ni mama. Mama wa Seth Kigundu. Amanyikidwa nga Vanessa abantu bakoze eki abantu baddinganye era ngegamu ku mawulire aga trending akadde kano bwetegeeza obulungi ku social media. Mujukira Bruno ke ayo mwana gwe yazala mwani gwe yazala mu ddula era nga baavaayo nga beerangira oli ayimba akayimba nga afuma Bruno ke ng'amulangira wapula akiraga nti ate kati abali mu nsonga zino eza Vanessa okuba nti no Bruno ke amuwa obuyambi ate essaawa zino beejjusa lwaki baali mu nsonga zino kubanga akiraga nti essaawa zino ate be bali mu kugeya era nga basinga bude nga balabula bana bali mu nsonga za Bruno ke akosa ne Vanessa ez'okuba nti no Bruno ke yali talabirira Seth Kigundu era ng'amwegaana muzamujjukira omwaka ogwedde ogwa 2023 Bruno ke baava ne batwala omwana Seth Kigundu omulenzi oyo gw'olengera mu kifaananyi n'amutwala ku jeni etest oluvannyuma lwa Bruno ke kubanga yali yeegaana omwana ono andi si yamusala wabula abasinga bali mu nsonga zino bagamba nti essaawa zino bafudde abavi era nga bagamba nti oboolyawo singa tebeeyingiza mu nsonga z'abano era nga basinga bagamba nti ewali abaagaana tosaawo kikyo abasinga batasobola kubanga beejjusa lwaki bakola ki bayingira mu nsonga zino naye nga ekiriwo essaawa zino kiraga nti Bruno ke ne Vanessa balina akayimba kebagenda okubanga bafulumya balina akayimba kebagenda okubanga bafulumya era nga Bruno ke yabadde nakonfaminga n'agamba nti kagenda kuba kapremialingibwa essaawa yonna ku intaneti agenda kubakola ki agenda kuba akashiyalinga publicly akuma buli omu asobola okuba nakola ki asobola okubanga akalaba agenda kubanga akapremialinga akiraga nti enkolagana yaabwe yazzeewo wakati wa Bruno ke ne mama Seth Kigundu bakwadde baali bafunamuko obutakkaanya naye ng'abasinga agamba nti oboolyawo singa bano tebaateekawo mbeera Bruno ke yali yeefudde ekizibu ate ng'omwana wuwe ne jeni etesi zaamala kuvaayo ne bamuteekako n'omukono gw'ekyuma n'alyoka akkiriza gegamu ku mawulire aga trending nga akadde kano ku social media newankubadde abasinga abali mu nsonga zino beejjusa bejjusa lwaki baziimu misinga nti bibafuuse ababi ebisesingeri abantu abamu nga baagalana naye ng'oluusi bamanyi okwekubakubamu ne beekuba ebikonde ne beeyoola ne beelangira ne beevuma mu public nga ebisesinga waba walingira mu nsonga ezo ate nga bwe baddiŋŋana ate gwe bafuula omubi kyobula abasinga bagamba nti tetujja byeyingizaamu era abasinga bagamba nti Bruno ke tebaddamu kweyingiza mu nsonga zaabwe ne buzinaasa Bruno ke bw'anaabayombagana ne bakyala be ensonga ze zitambulatambula akadde kano naye nga bagambye nti Bruno ke ne Vanessa balika baddiŋŋanye enkolagana yaabwe yazzeewo ejjukira ono amulinamu omwana mbagambye omwana y'oyo Vanessa mutabani bamuyita Seth Kigundu muganda wa Bruno ajjukira Bruno abeera wa Nakazi we eri abali bagamba lwaki Bruno ke tojjayo Seth Kigundu n'omutwali wa Nakazi we asikane bagamba Nakazi bwe aliwo okulabirira abaana ba Bruno ke ejjukira Vanessa agamba temutwala mutabani wange Vanessa abigaana nankwada asinga bali balimadde nga bagamba lwaki Bruno ke lwaki muwalawo ye omuwaka ye nujja okwawukana ku ya Seth Kigundu ani mama wa Seth Kigundu abeere nakola ki n'alaajana nga tebalina kyakulya lwaki omuwala ye omufaako nnyo okusinga omulenzi ensonga zeezo subscribe watonyigene kale bagita Faadi TV UG mbagala nnyo mwenda comment section weeri mubeere bulungi.